ye okubalamula si kuko wama min hisabika alayhi min shay okubalamula bogo kulamula si kwabwe. Olaba Allah n'abanga teredewo boundaries ezikolaki ezitegerekeka. Definition oba tusobola kubanga twogera tutya oba tutegeera tutya kye bayita obunnanfuusi. Kwe bayita obunnanfuusi izharul khair, omuntu kwe kwolesa obulungi naye ng'omutima gwe gulimu bubi. Tugambye obunnanfuusi kye kiba nange kwe kwolesa ki? Tugambye kwolesa omutima omulungi nga munda mulimu okwolesa obulungi kwolesa obulungi nga munda omutima mubi. Nga munda omuntu alina ekigendererwa kirala. Eyo y'ensonga esooka. Ensonga esooka mulimu akanyomero akalala katya annifaqul i'tiqadi. Obunnanfuusi waliwo i'tiqadi. Obunnanfuusi obwakola ki? Bwa bika bibiri. Obunnanfuusi bwa bika bimeka? Ebika bibiri. Ekika ekisooka bwe bunnanfuusi obwa i'tiqadi bwe businga bibiri. Obunnanfuusi obw'omutima. Obunnanfuusi obwaki? Obw'omutima. Olina ajja n'akugamba nti bannange ndi musiraamu. Obw'omutima. Ndi musiraamu era n'asaala n'abasiraamu, ayogera ebigambo byabwe n'obuzibu n'abanga asobola n'okusoma Quran. Naye ng'omutima gwe si musiraamu. Abo nno ku mulembe gwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Mulembe gwa Nabbi bakola ki? Baaliwo. Okugeza waliwo omusajja bamuyita Abdallah. Abdallah eryo linnya lya busiraamu nnyo, kitegeeza omuddu wa Allah. Abdullah ibn Ubay ibn Salul yali musajja Muyudaaya, kubanga Abayudaaya bamanyikiddwako ebikolobero bingi nnyo okuva mu biseera by'edda. Era omuntu oba osoma ku Jesus Nabbi Isa olaba abantu abamutulugunya baali basajja baki? Bayudaaya. Era paka ne kati omuntu omukatuliki oba omuntu yenna omuntu akkiririza mu Bayibuli akkiririza mu ndagaano enkadde, naye tolisangayo Muyudaaya ng'akkiriza mu ndagaano empya. Amanyi endagaano enkadde yokka yentuufu. Kati era Allah aboogerako n'agamba nti falima taqtuluuna anbiya Allah, lwaki mutta ababaka bange benzija mbasindikidde? In kuntum mu'minin, ddala bwe mba mwogeranga mugamba nti tuli bakkiriza, kubanga baagala nnyo okwogera nti bo bakkiriza era be bali ku ki? Be bali ku kituufu. Kati Allah n'abaddamu n'abagamba bwe mba ddala nga mwabali ku kituufu, kati lwaki mutta abakkiriza bange? Lwaki mutta ababaka bange? Sorry leero gundi yaleero ekyankalanyemu naye tugenzeeko ku mixio kati. Tugenzeeyo era bannammwe abaagala okugendayo mubagambe nti kweri eri mu kukola essaawa zino eno. Tayib. Tugambye obunnanfuusi obusooka bwe bwa mutima. Oli okujja n'ayolesa. Allah aboogerako mu Quran n'agamba nti abantu abo idha ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum, tebabeera bangu bakutegeera, kubanga omutunuulira olaba nga ayambadde bulungi, ayambadde ng'obusiraamu bugamba, ayogera nga abasiraamu bwe boogera. Wa in yaqulu tasma' liqawlihim, webatandika okwogera weesanga olina mukubuziza. Olaba nga bulungi, olaba nga ali ku peegi y'emu nammwe, naye ng'omutima gwe Allah agamba nga omutima gwe mulala nnyo. Era n'atandika n'okuwa Nabbi signs ezimu kwajja okukola ki? Okubalabira. N'agamba nti wala ta'rifannahum fi lahni alqawl, ojja balabanga ebigambo byabwe olumu tebitegeerekeka. Bwe mubeera mu kaseera akazibu akabalaba egamba ng'okubazingako, ojja balabanga ebigambo byabwe bikyukakyuka, tebabeera ku layini emu. Kagamba bazibu bakola ki? Balinga aba politicians. Kati otandikulamula. Jukira tujukanyiza ne tugamba nti okulamula si kituufu. Si kwange naawe. Okiraba? Si kwange naawe. Nange. Kati abasajja abo ku mulembe gwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam baaliwo abannanfuusi nga bantu bakujjukujju nnyo, bazibu bakola ki? Bakutegeera. Era batuukanga n'okugamba Nabbi sallallahu alaihi wasallam nga bagenda ne batandika okuyita mu basahabi, ne batandika okusaasaanya olugambo, ne bagamba nti Muhammad ali bw'ati ne bw'ati. Era Abayudaaya mu bimu Allah bye yaboogerako, baatula meeting ne bagamba mumanyi kye tuba tukola? Tukole obunnanfuusi tuyingire mu busiraamu.
bwe tumala okuyingira mu busiraamu abasiraamu batulabe kubanga abayudaaya bali basajja basomi ba bitabo era nga buli omu abawa ebitiibwa bagambe nti ne bagamba nti naye obudde bunaabungeera tulangirire nti tuvudde mu busiraamu bantu bangi nnyo abajja okuva mu busiraamu ku lw'okubanga ffe tukoze eki tubuvuddemu bajja kugamba abo bamanyi naye olaba buvuddemu omanya eddiini eno si ntuufu era bwe bakikola bwe batyo ne batula miitingi eyo Allah nassa obubaka ku nabbi sallallahu alaihi wasallama ng'amugamba ebigambo bino wammanga ng'amugamba waliwo akabiina mu bo katuula wansi ne gagamba nti aminu billahi unzila ala alladhina amanu wajha nahar agamba nti mutuule wansi tetuula abayingira mu busiraamu naye ng'ekigendererwa kyaffe tikyakusiramuka wakfuru akhirahu laallahum yarjiun obudde kasita bunaawungeera tulangirire nti tukoze tutya tulangirire nti tuvudde mu busiraamu buli omu ajja kukola ki laallahum yarjiun abantu bajja buvaamu bagambe nti olaba abayudaaya abasajja abamanyi abayivu bayingidde mu busiraamu ne babuvaamu omanya eddiini eno terina kyekola ki terina kyeri era nabbi sallallahu alaihi wasallam bamulekerera mu mbeera nnyingi nnyo bagezaako okwawukanya okukyankalanya amaka ge nabbi sallallahu alaihi wasallam era Allah nassa aya ziba exposinga ne batemerera bakyala bannabbi ne bagezaako okubanga bakola economic war ne batandika okugamba la tunfiqu ala man inda rasulillah Muhammad temugezaako kumuwa nusu n'emu mubanyigirize obwavu balume bave mu ddiini yaabwe so abannanfuusi babyogerera eri nga bali bokka nawe batuuka mu society nga muli basiraamu nga batudde wamu nabo bagenda kwogera nga abasiraamu bwe boogera banyumya nga abasiraamu bwe banyumya bateese nga abasiraamu bwe bakola ki bwe bateesa kati obwo nno bwe bayita annifaqul akbar bwe bayita obunnanfuusi obunene tugenda kulaba kiki kyebukola nnyini bwo obunanfuusi obwo obunene obunanfuusi obwokubiri annifaqul amali bwe bunnanfuusi obw'emirimu obunanfuusi nga bwa mirimu nga bwo omuntu abukola nga bwabikolwa ng'omuntu tavudde mu busiraamu era ekika ky'obunanfuusi kyakoze si bwe bunene buli bwe twogeddeko musiraamu naye ng'ebikolwa bye bya kinnanfuusi era bwe bayita annifaqul asghar oba obunanfuusi obutono tutandike n'obunanfuusi obunene era nga ye number 2 abawandiika number 2 tugambye olwayo tugenda kulaba ensonga 5 ensonga ey'okubiri yeno wammanga definition ya nifaqul i'tiqadi gye twogeddeko obunene greater or major hypocrisy yeeriwa Sheikh Abdul Hakim yatweyunzeko mulaba awo wennyini wetwagala atandikire ku annifaqul i'tiqadi tubadde tusaba ogulewo mike obeere nga otweyungako ng'otunnyonnyola annifaqul i'tiqadi obunnanfuusi obw'enzikiriza bwe buliwa obwo omuntu asobole okubwewala wallahu alam tafaddal seeka gundi mike yo nzigale oyinza okuba togyetegereza osobola okugiggulawo notandika seeka ndowooza nga watandika oba wajja tugambe nti nifaq tubudefining ndowooza seeka gyagenda ku point 3 wanaaba tuuse point 2 egamba nti al-nifaqu al-i'tiqadi bwe bayita obunnanfuusi obwa i'tiqadi obw'enzikiriza wa idhaaru al-islam kyetwayogedde mu ntandikwa omuntu kwe kwolesa obusiraamu nagamba ashhadu an la ilaha illa allah naye atula obusiraamu naga ndi musiraamu naye ng'omutima gwe si musiraamu naako either azze kubega basiraamu oba azze basigamu bukyayi nga ku mulembe gwa nabbi sallallahu alaihi wasallam bakolanga kubanga bayingiranga bwe bati ne batandika okubanga bakola ki era mu Qur'ani mulimu essura namba suratul munafiqun chapter eyo ng'eyogera kuba nnanfuusi bokka ne wabeera essura endala gye bayita suratu al-baraa oba tawba eyo nayo bagita suratul fadhi' essura eyo yaswaza nnyo abannanfuusi nga eyogera ebikolwa byabwe n'obukodyo bwabwe bwe bakola okubanga bakola ki
nga bawikeninga obusiraamu. Tugambye nti bwe bayita obunnanfuusi obunene kwe kwolesa obusiraamu n'atoola shahada n'asaala n'akkiriza nga bwemukkiriza naye nga in actual sense omutima gwe ibtaanul kufur muli munda mu ye nga mulimu ki nga mulimu bukafiiri. Bannaye nga tutanatwala ku nsonga ya kusatu. Kati nseko omuntu ng'oyo oba omusalira magezi ki? Nanti omuntu oyo obuzibu bwe talabika togenda mutegeera. Ekirabo togenda mukola ki? Togenda mutegeera. Ekyo ky'obalaba Allah boogerako n'agamba nti wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqin. Yali agamba Nabbi sallama n'agamba nti bantu bangi nnyo ababeetoolodde awo mu bannamalungu n'abantu abamu mu Madiina ddala Abayudaaya munafiqin bannanfuusi. Naye Allah n'agamba nti la ta'lamuhum, bwe tokola ki? Tobamanyi. Naye Allah n'agamba nahnu na'lamuhum, ffe tukola ki? Tubamanyi bulungi nnyo. Ate seka singa oli abaabuddeyo n'akugamba obusiraamu bulungi naye omutima kigula ngezaako n'okusaala. Programu yaffe ya bulijjo. Wangi bakola ki? Oli ayinza okugamba nti ndi musiraamu like nakyuse naye omutima gukyaganye kigula nga newankubadde nandikyagadde, oyinza muwa magezi ki? Oyo tetugamba nti munnanfuusi oyo tabeera munnanfuusi oyo, wabula oyo baliwe bayita ba muallafat qulubuhum, oyo abeera yetaaga kukwata ku mukono gwe kumulaga bukulu bwa busiraamu, aba ayina akabubi ku maaso. Omanyi akabubi ke bayita veil, aba ayina nga olutimbe, just aba yetaaga kumunnyonnyolera mpola mpola na kumusabira Allah. Era mu busiraamu abantu ng'abo baba batunganga n'obbawa ku birabo n'obbasembeza kumpi naffe n'okubannyonnyola n'okumwagazisa n'okumukwata empola paka omutima we gukola ki? We gutebenkera omuntu ng'oyo. Naye tabeera ye munnanfuusi, just aba ayina weak face, aba ayina obukkiriza obutono, just yetaaga kukwatako nakukola ki? Nakumwempawaringa, kumuteeka mu maanyi kubanga anywerera mu ddiini yaani? Ya Allah. Kibuuzo ekyo kikulu nnyo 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 ky'obuuzizza. Tusaba Allah abeere nga akuddizaawo ate tumwegayirira ffenna abeere nga tunywereza mu busiraamu. Gwe kennyini nnyini abuuzizza, mbadde nsaba otubuulire bwe bayita obunnanfuusi obw'enzikiriza oba mu nzikiriza y'omuntu bwe buliwa. Seeka nga tutwala ku point number 3. Ennyabo. Obunnanfuusi bw'omuntu nga akkiriza kirala ng'ayogera kirala n'aba ng'akola kirala. Nedda tugambye kukkiriza si kwogera, tugambye kukkiriza nga akkiriza kirala. Wano nno wakulu nnyo tuteekewo sira ng'omutima gwe gukkiriza kirala. Omutima gwe nga gukkiriza ki? Kirala. Naye nga kunguwakola atya? Ayolesa kirala. Kyova olaba oyo gw'oyogedde ayawukana n'ono gwe twogerako nti ye omutima gwe guba gugambira ddala obusiraamu si butuufu. Naye oyo Now I'm speaking my heart. Kakati oli omulala gwe twogeddeko ye omutima gwe tegukkiririza ddala, naye oyo gw'oyogeddeko ye omutima gwe guba gukkiriza, alalaba obusiraamu naye nga just akyalina obugayaavu obwe butyo. Kakati katulabe ku bika ebika byo obunnanfuusi obwo bwe twogeddeko obunene obuzibu ennyo bwe tusaba Allah abeere nga tukingiriza. Sheikh Abdul Hakim tusaba otandikirawo wennyini, ma anwa'u nifaq al-i'tiqadi, tafaddal mashkura. نعم جزاك الله خير. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. بعد abooluganda nange nimusanyufu okubanga mbeegasseeko okubanga tutunulira omusomo gwaffe baabu nifaaq, omusomo gw'obunnanfuusi. Seeka nga we yatandise okubeera nga aleeta introduction, naye kagende straight point gye bampadde okubeera ntandikirako. Ekyamenyeddwa as has been explained, nga bwe kinnyonnyoddwa emiteeko gy'obunnanfuusi nekiragwa nti omuteeko gw'obunnanfuusi guno, emituufu gw'obunnanfuusi guno ogw'omutima
ogwo ate gwe gusinga okuba omubi ennyo. Ogwo era ojja kwegendereza nga ekitabo ky'Abasiraamu Quran, ekitabo ky'Abasiraamu Quran n'ezimu ku bigambo bya Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aya ezisinga obungi zajjanga zitegeeza nnyo omuteeko guno ogwa enzikiriza, nawu al-itiqaadi, era nga gukemya nga gwekesa nga aya ezo nga zeewaza era nga zeekesa abo bannanyini kugwa ku muteeko guno annawu al-itiqaadi, era abantu abannanfuusi kyova olaba nti Allah subhanahu wa ta'ala shaddada kwegamba tawuba yaabwe, okwenenya kwabwe kulimu steps nga tunaba tugeze maze kulaba, ate oba ekyawukana n'eki n'abantu abalala abakola amazambi agasigadde, kubanga omuntu omunnanfuusi aba ali mu zambi ddene, naye zambi lye olaba Katonda Allah yayiteekamu steps ez'enjawulo, abanga ali mu kwenenya tunalaba okwawukanako neki n'abalala. Bayidawo omuntu nga si musiraamu abadde amanyikiddwa si musiraamu, abadde ye Rose, ye Agnes n'abalala nga mulokole mukristaayo, okuyingira obusiraamu talina nakwenenya, talina obusiraamu bulagamba okwenenya nti munnange tobadde musiraamu okuva ewazaalibwa, kaakati nno steps z'ogenda okukola ziwerako nno, omulimu gw'ogenda okukola guzitowamu okubeera no tujja luyajja tukiraba nti kitono kyangu nnyo omuntu okuyingira obusiraamu. Naye ate omuntu omunnanfuusi naddala agwa ku guno omuteeko ogw'omunzikiriza, ye ate ye ebibye biwanvu nnyo tunagenda maaso nga tubiraba. Ebyokulabirako takdhibu Rasuuli sallallahu alaihi wasallam, okulimbisa ani Nabbi Muhammadi, okulimbisa Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam bye bimu ku bintu ebirabako abannanfuusi bye balina. Nga tugambe nti oluusi bayinza obutabira ebiseera ebisinga obungi tebakiraga oba obutakiragira ddala nga kizibu mumanya, ekyobola nti Allah atugamba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah yamugamba ku bannanfuusi nga abalwanisa, yagamba abantu abo bazibu nnyo, era gwe Nabbi Muhammad okubasobola olina olugendo luwanvu, wabula mu byo beegezaako okubeera nga otenga steps ebeewala ahdharuhum, oolyawo Allah n'akubeera nga abakwewulirako. Ekirala takdhibu ba'di ma jaa bihi rasul, takdhibu ba'di ma jaa bihi rasul, oyinza okuba nga Nabbi Muhammad tomulimbisiza ogamba Nabbi Muhammad si ye nabbi n'oba wakkiriza Katonda, naye ng'ate Nabbi Muhammad ye n'omugaana kye tukirabye. Waliwo ekirala kubanga omukkiriza naye ate ebimu ku bye yasomesa, enjiri gye yasomesa mu nsi, n'obeerako emu gy'ogaana n'ogamba eyo nedda, ng'ate eyo enjiri gy'ogaana oba ekintu ekyo ky'ogaana maalumu fi ddiini biddaruura, kimanyikiddwa obukakafu bwakyo eri abasiraamu bonna. Bughdhu rasul, ekyokusatu okutamwa Nabbi Muhammad, ekyo nakyo kikuteeka mu bunnanfuusi. Bughdhu ma jaa bihi rasul, okutamwa. Era olaba ndi ebintu byaleeta mu kitabo kino biri nnyo, byetoolera nnyo ku mutima gw'omuntu kubanga omunnanfuusi sekayalaze talaga bibi bye okusingira ddala, wabula bibeera munda omwabitambuliza ye emirimu gye kubeera munda. Almasarra binkhifadhi diini rasul, okusanyuka ng'eddiini ya Katonda, eddiini ya Allah y'obusiraamu ekakkanyizibwa. Kati for example abasiraamu
ne bababonyaabonya ne babajjako ebintu byabwe ate nga naawe oli musiraamu kyokka te n'osanyuka okiraba n'osanyuka n'obeera okubanga omuntu asanyusa oli ng'ate abasiraamu bangi bababonyaabonyezza ki alkarahiya lintisaaru diini rasul kubanga mbeera yonna otamwa okubanga eddiini ya nabbi Muhammad ebeerako ettutumu lyetuukako mu n'obuwanguzi ekyo n'obanga tokyagala. Naamu Sheekhana. Tweyanza nnyo ebigambo ebyo birungi, ensonga eyo gy'ottaanyiza obulungi. Nga tetunnagenda mu maaso, kibuuzo wano wennyini we kiva. Singa oli tubuuza abatuuliza abalungi, singa oli atamwa okwebikkirira era ng'alagira ddala n'agamba bannaaye ekintu ekyo kyakola ki kyantama okuviira ddala ku ntobo y'omutima gwe nga si bunafu bwa imaani kubanga ebyo byawukana. Waliwo oli ng'alina bunafu bwa bukkiriza nga yeetaaga kuba ng'asomesa nga yeetaaga kuba ng'abangulwamu wabula nga ono ye atakyagala ku lw'okubanga kyo kirina akakwate n'obusiraamu obwamutamwa bwe yatamwa naye ate at the same time ng'agamba ni musiraamu. Omuntu oyo kika kya bunnanfuusi ki kyaba aguddemu oba bamukkiriza nnyo? Ekibuuzo ekyo kiri clear nnyo kannonde n'okulonda wano eno. Sijja kulinda bantu kuwanika. Waliwo Saara twagala ansa bannange waba tannagulawo kazindaalo. Waliwo Mariam obunnanfuusi obunene. Abakoze atya? Abagudde mu bunnanfuusi obuki? Obunene. Okay. Kituufu kyoyogedde. Seeka twale ku nsonga eddako egamba nti obunnanfuusi obw'ebikolwa bwebuliwa man nifaaqul amali. Seeka tuba tusaba otunyonnyolereko awo tugazirizeewo. Ye enjawulo ki eriwo? Naam. Aboluganda nga tukkaatiriza bigambo byaffe ebisoose nti obunnanfuusi bwa miteeko ebiri, obunnanfuusi obw'omutima n'obunnanfuusi obw'okubiri bw'ebikolwa. Era okunnyonnyola kwaffe okusoose Seeka kuba yatandikidde ddala nti obunnanfuusi obw'omutima bwebwo obusinga okuba nga bubi nnyo era tunalaba buviirako okubeera nga omuntu asobola okuba wateegendereza n'ava mu ddiini ey'obusiraamu. Weegendereza al-ayaati al-kariima, aya ez'enjawulo ezajja nga zivumirira obunnanfuusi, ojja genda okulaba nga zonna zisonga mu abo abantu abalina obunnanfuusi nga buli mitima gyabwe naye nga ki si bikolwa. Obunnanfuusi obw'ebikolwa buli ku ddaala lya fazaali okusinga eddaala erisoose ery'omutima kubanga bino biba bya bikolwa era definition yabwo okuba nti omuntu akola amalu shay'in min a'maali almunafiqin ma'a baqa'i al-iman fi al-qalb. Kwe kubeera ng'omuntu akola omulimo gwonna ogw'abannanfuusi naye ng'ate imaani esigaddemu mu mutima. Okiraba? Naye nga ki imaani obukkiriza bwe mwebuli mu mutima era akakasa nti ye mu mutima gwe musiraamu era yajeemulukira Katonda we ne nabbi we Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye bino oluusi bigwawo n'abikola n'abanga agudde mu zambi eddene. Ekyokulabirako ka nifaaqul amali obunnanfuusi obw'ebikolwa ono gw'aba aleese agambye nti kalkadhib wal khiyana, okulimba. Tujja kulaba nti oli agamba nti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti ayatul munafiqu thalatha, obubonero bw'omunnanfuusi buli busatu.
awo yali agamba ayogerera nnyo ku munnanfuusi ono w'ebikolwa. Omunnanfuusi ono idha haddatha kadhaba, bw'abanga emboozi ze ng'ali mu kunyumya, ng'ali mu kukola ki, ye ebiseera bye ebisinga obungi alimba. Naye ndowooza olabye tugamba nti buno obunnanfuusi buli mu bikolwa. Obunnanfuusi buno buli mu bikolwa na mu bigambo. Ebikolwa tubuzingidde wamu n'ebikolwa. Obunnanfuusi al-amal tubuzingidde wamu n'ebikolwa, abeerenga ebigambo n'ebikolwa tukiyitidde wamu nti ki? Obunnanfuusi obw'ebikolwa. Tukiyiwa abooluganda kati oyo aba alimba nga mu mboozi ze alimba nnyo, aba anyumiza oli obutuufu aba alimba, oyo naye aba alabisikiddwako kabonero k'obunnanfuusi ak'ebikolwa. Wal khiyana, n'obukumpanya. Abantu bangi bakumpanya, embeera ze nga kukumpanya. Oli ayinza okukikolako ak'olumu n'alimba n'akumpanya mirundi ebiri esatu, naye nga si mu mbeera ze. Oyo ayinza okuba nga decide apart, ne tomuteeka mu ki? Mu bunnanfuusi. Kubanga mu nsi eno teri atuukiridde. Mu nsi eno teri atuukiridde, ffenna tuli bakendeevu. Naye omuntu abeera n'ekikolwa n'embeera nga ye ya buli lunaku, ya buli kaseera, yeemanyikiddwa nti muli kukumpanya, kizibu nnyo bw'itaka ajja kukumpanya. Togezaako n'omukola ki? N'omukwasa ssente yo n'ebirala. Oyo aba alabiddwako akabonero k'obunnanfuusi ak'ebikolwa. Wattakaasu an salaati jamaa. Wattakaasu kino okusingira ddala kiri ku basajja, kubanga abakyala swala yajjamu okugyeta mu muzikiti kyo. Abakyala okusaayira mu muzikiti kyo kyabasonyibwa. Naye ku basajja kyo kyafuulwa nga kya tteeka. Era ndowooza wano abawangaye mu nsi ez'abasiraamu wano mulaba nti abakyala temujja kubeera nga mulaba nnyo nga bagenda mu mizikiti. Mulaba mu mayumba baami basajja be bagenda mu mizikiti okusaala. Abakyala bo ojja kwenda okwekigendereza. Era bwe kiri wano Uganda wo ojja kwesanga nga abakyala bo oluusi bagenda nnyo mu mizikiti. Sijja tugamba nno abakoze ensobi, naye ensibuko yaakyo, abakyala kwera nga basaayira waka mu mayumba gaabwe. Naye sigamba nti waba agenze for example n'avayo ak'olumu n'agenda mu muzikiti, teswala yeeba efa. Nge tunaba tubigaziya mu misomo yaffe eginajja nga ddala gikwatagana ku swala nga gigaziya ensonga eyo. N'olwekyo obunnanfuusi bugazi nnyo, tulaba agenda nga tubusomako. Kati naye buno obunnanfuusi obw'omu bikolwa buli just zambi ddene, mazambi amanene, naye nga go tegajja mu muntu mu Busiraamu. Lwaki? Kuba olidde ye mu mutima gwe aba akakasaako obusiraamu bwe mu mutima gwe. Kyobalaba nti aya za Kulaani, ekitabo kya Kulaani n'ebitabo by'Obusiraamu webyaba bibuulira eddiini, jagwena ebiseera ebisinga bikoona nnyo munda mu mutima gw'omuntu. Naam Sheikh, tafaddal. Yanziza nnyo ebigambo ebyo ebirungi Seeka byoyogedde. Obunnanfuusi buno bw'olaba abalongoofu mu basahaabi ba Nabbi baabutyanga nno ddala ne babweraliikirira. Era Ibn Abi Mulaika agamba nasisinkana abamu ku ba disciples, ba companions ba Nabbi abawerera ddala 30, kulluhum yakhafuuna nifaqa ala nafsihim, bonna batya obunnanfuusi. Naye ng'abasajja abo boolaba Allah yalaba ekiri ku mitima gyabwe, n'agamba nti nabasiima era siribanyiigira. Radiyallahu anhum, Allah yabasiima olw'ebyo bye yalaba mu mitima gyabwe, ate nabo ne bamusiima. Naye ogenda okulaba nga beeraliikirira obunnanfuusi kulwanga bo baabalabako, bawulira aya nga zibakkako, era baatunuulira abantu ekika ekyo. Obutawanvuya nnyo Seeka tuba otuwe ku alfuruq, ezimu ku njawulo eziri wakati
w'ebika bino ebibiri ebya obunnanfuusi tulabye obulungi era tunnyonnyodde n'ebimu ku byokulabirako byabyo tulabye obulungi. Tusaba ala ujala otumenyeremenyere ebimu ku differences between these two categories. Yeah. Obutuufu hypocrisy obunnanfuusi mulamwa guno abamanyi b'obusiraamu mu kubeera nga bawandiika ku bitabo baguwandiikako bagugaziya nnyo olw'obunene bwagwo n'obukulu bw'ensonga eno eyajja mu busiraamu. Obunnanfuusi buno mu hisitole y'obusiraamu bwalabikibwa nnyo bwagwawo nga Nabbi Muhammad ali Madiina, yasenga ali Madiina. Mu kibuga nga Nabbi Muhammad akyali Makka, abaatugoberera nga tusoma hisitole, obunnanfuusi tebwali tebunakubeera nga buboneka mu bantu, naye mu kibuga Madiina abantu abamu batandika okubeera nga bavaayo ne bayagala okubeera nga balimbisa eddiini ya Nabbi Muhammad ate kungulu nga bo balaga nti basiraamu. Enjawulo tubadde tujje tuzikoonako mpolampola mu misomo gyaffe nga amini mu okutandika twatandise ku introduction, naye min babil ikhtisas wa min babil hasr mu mbeera yakubeera nti yo topic eno yo tugisengeke ngeri yokka. Ekisooka nga twagambye nti omuteeko ogw'obunnanfuusi ogw'omutima gwo munnange omuntu aba ava mu busiraamu. Wa in iddaa al-islaamu ala zahir wa in iddaa al-islaamu ala zahir, yo omuntu ono aba ava mu busiraamu newankubadde nga anaaba nga mukyala yeebikirira bulungi ne sitira n'agiteekako, ne sitira n'akola ki n'agiteekako, oba sitira ndowooza akabika ku maaso tukamanyi abakyala bakakola nnyo. Wa musajja nga ye alabikibwako bannange oli bannange ng'endabika ye alagira ddala nti be basiraamu abagwa mu mwanja ogusooka newanaba nga lukiddwako, naye nga mu mutima gwe mulimu obunnanfuusi aba ali wabweru w'obusiraamu aba si musiraamu. Nifaaqul amali la yukhriju min al-islam, naye ate obunnanfuusi obw'ebikolwa nti oli wali alimbye oba akumpanyiza emaali y'omuntu oyo ye nga zembeera ze ye aba tava mu busiraamu asigala musiraamu, naye nga just akoze kyonoono ekinene naye nga kiba tekimujja mu busiraamu. Ekyokubiri anifaaqul i'tiqaad wangi bw'aba mwenzi. Kati obwenzi obwo bwo tebuli mu miteeko, tebulina nnyo kakwati na bunnanfuusi, wabula bwo bugwa mu mazambi amalala ki amanene, naye nga nalyo zambi ddene wabula terijja muntu mu busiraamu. Era tulaba nti omuntu nga ye Fahad ye Saara nga ogamba nti yayenze oba adde mwenzi nogamba nti oyo si musiraamu. Wabula nti wabanga steps ez'okubeera nga zimukolwako okubeera nga asomesebwa waaba oliri ku counseling wave ku mwenzi wani waba aganye tetukola ki tetumujja aba tava mu busiraamu, wabula obunnanfuusi obw'omutima buno nga bwe tugambye nti oli alimbisiza nabbi tajja kibalaga, naye tugambye buno omuntu omunnanfuusi tajja kuvaayo ajje yeerage oba akubulireko kivugunyo tojja kubeera nga okimusangamu, wabula era ayinza n'obutaba nga tojjamu identifyinga by face nga kizibu nnyo. Era ky'oba olaba nti abamanyi b'obusiraamu bwe baayogera ku bunnanfuusi abamu nga bayogera nti bwali ebizibu ebinene ebyawa Nabbi Muhammad by'ataasobola
kuwangulira ddala nti oyo yabiwangula yabisobola yabiteeka ku ttaka. Nabbi Muhammad yalwana entalo nnyingi ez'obusiraamu n'emirembe giddako gyalwana entalo ez'obusiraamu nnyingi, naye olutalo lw'abannanfuusi olutalo olunene luzibu kubeera nga luwangulwa. Lwaki? Kubanga abantu tujja kubeera nga obalaba, tujja kubeera nga obalaba kubanga omulabewo obanga omulaba kisobola okuwa okubanga weetegeka n'obeera redde okubeera nga omulabewo obukola obeerako engeri gy'omweŋŋanga okiraba, naye obanga tomumanyi akubanisa ali awo mu bantu bangi ate tojja batwala bonna nti bonna balabeeko, kizibu nnyo okubeera nga amanyikibwa, wabula ye embeera ze zitambulira nnyo mu mitima gwe. اختلاف السر والعلانية في الاعتقاد والنفاق العملي اختلاف السر والعلانية بالأعمال دون الاعتقاد. Obunanfuusi bwo obunene obw'enzikiza bubeera munda. Bubeera ki? Bubeera munda. Munda mu mutima. Ate obw'ebikolwa munda mu mutima gw'omuntu. Naye ate obw'obikolwa bwo buno bulabikibwa nnyo ku ngulu omuntu nga abukoze kubanga ojja kujja omuterese emitwalo gya 5 mutageraganye aliyeko 10 ogenda zimusaba nogamba Mariyamu emitwalo gyange 5 era bwegudde munewe twalagana ejaddi bwe ninga atakumanyi ye gwe twasinkanako ddi nayo naawe ayogera mu Luzungu oba olinga ndaba nti ndi muganda we batuzaala ffenna naye nga wamukyereza emitwalo gya 5 wabula kati oyo just abakoze omuteeko omulala omuteeko ogw'obunanfuusi ogw'omunda mu mutima la yusidiru mu'min gw'obunaye kino kizibu nnyo okuva mu muntu omukkiriza nabanga musiraamu yeewaayo amma nifaaqul amali fakad yusidaru min mu'min, naye obunanfuusi obw'ebikolwa omukkiriza Katonda we ne Nabbi bwo asobola okubeera nga akola ki? ate nseko oli bw'abanga yali mu Katuliki n'akyuka n'abeera musiraamu at the end nga amaze okufa bino bye bakola eddaame ate n'agamba ndi mu Katuliki, ate oyo aba agwa mu kitiiki eddaame lye yakola n'agamba banziikanga mu Bukatuliki, nze ndi mu Katuliki, naye nga abantu bonna abasinga babadde